Ye bugamba mutya DJ Mapo Julio mpiseke ekibuye katale nenge mbere abantu bali bulungi tebalina tabu buli kisi munakibuye ali maserengeta ga Africa South Africa ndi kibuye sagala mwe kwa santuma ntuma nenga mpiseko mu kibuye embeera bwetyo weli abantu bali bulungi abantu banoonya nsimbi tebagala kumanya sente tuziraba wano zonna nange ntandisa okuyimba ya 1500 bulijolonda ya 1500 bulijolonda ya 1500 banange muntumbe bangambe